Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifiro tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Wangi mukyala Nakimbugwe. Wangi sebo. Mama nkulamusizza. Kale sebo. Oyogera ne Kadima ku beat wano. Sebo. Obulamu buli butya? Obulamu buli butya sebo. Akabaluwa nkalabye. Sebo. Nenjagala otunnyonnyole. Sebo. Amanya sooka ogagamba bawuliza bagategeere. Anja ag'omwana agago. Agange nze Nakimbugwe James. Obeera wa? Mbeera Bakabumera. Gye twali ku mupiira. Sebo. Bali batya ab'ebakka? Bali balungi. Mwebale nno twaniriza. Kale sebo namwe twasanyuka naye olulala. Wangi? Nti naye olulala. Omugenyi mumuwanga ekitiibwa ne mutatukuba ggoolo nnyingi bwe zityo nga ze mwatukuba. Naye era mugenyi bwakubira ewammwe. Kiba kiswalo. Onoonya mwana wo? Noonya mwana wange. Bamuyitaani? Omwana ye Nagadya Joyce. Nagadya Joyce. Wamuzaala mwaka ki? Namuzaala mu mwaka gwa 83. 83. Mu mwami ani? Omwami yali Kiberu Saamu. Kiberu Saamu. Mwami Kiberu Saamu ono mwesanga wa? Wesanga nali mbeera awo Naluvule wano ku Hoima Road. Kakati nga ye muzannyi wa katemba. Kakati nagenda nabeerako eyo Kavule. Nga nange mbeera Kawempe. Kavule ne Makerere. Nga nange mbeera Kawempe. Kakati omwana oyo ne mmukwata ne mmutwalako mu bamaama bange. Kakati ng'asaba omwana we ne mmukwata ne mmutwala awo Kavule nga wabeera. Onvuze bubi. Omwami ono mwefuna ne mweno n'akufunisa olubuto. Yes. Olubuto olufuna mwaka ki? 83. 83. N'ozaala omwana era mu 83 ate? Nzaala omwana mu 84 mwena? Kati omwana yamukujjako wa bbanga ki? Wangi. Omwana yamukujjako wa bbanga ki? Omwana yali wa myaka 3. Yali wa myaka 3. Ekitegeeza nti yamukujjako mu mwaka gwa ddi? Awo tubaleka awo okuva mu 83. Bwe wakoma okumulaba. Yawa nsonga ki ng'amutwala? Bwe yamutwala teyalina nsonga gye yampa, yalina omukyala nga babeera naye awo. Kati okuva awo ku Kavule awo taddayo kumulaba. Omwana wo n'amutwala bw'atyo. Ebiseera ebyo mu 80 amasimu tewaali ge mazima. Kituufu. Endagiriro yali apangisaawo waaliwe? Yalinga apangisa. Apangisaawo. Waddayoko ewantu awo n'onoonyaawoko? Naddawo ne bagamba nti Saamu yaddayo ewaabwe. Waaliwo sengaawe yalinga akola mu katale e Bwayiisi. Nga naye ye Joyce. Era naye bwe naddayo okubuuzaawo nga naye takyaliwo. Kaakati Saamu ono baali bamuzaala wa? Baali bamuzaala eno Bulemeezi eno. Yaliwo e Bulemeezi? Butanza. Bulemeezi. Amannya ge yali Saamu ani? Kiberu Saamu. Yali akola mulimu ki? Anti yalimu eyo bya katemba ebyo. Yali muzannyi wa katemba. Kati tomanyi oba gyali oba taliiyo? Era siyiza kumanyira kyekyampandisizza. Kyekyakuwandiisizza. Olinayo ku baana abalala? Abaana mbalina. Ano balina. Kale kasita onoonyezza tomanya bwe tunaafunayo kye tufunyeeyo kasita otubuulidde omwami Kiberu Saamu yabeeranga Kavule. Yese. Makerere wano. Omwana kati mukyala mukulu ndooza. Bamuddako bonna bakulu. Aba myaka 4. Gwe olina emeka maama? Ndi myaka 5. Muri myaka 5. Kitegeeza omuzaala okyali muto. Ali kyali. Oli okyali. Kale
kati tumanya enamba yo kasatu girina Yes. bwe tunafunayo kye tufunye ogambe nti bali bamuzaala butanzi omwami Yes. ebyo tewatuukayokko naye nga yalina omukyala ekavulaawo Yanyiza nesobola kumukondera n'omwana we namumuweesa busungu. walina obusungu buli kimu wakikozesa busungu nti buli kimu wakikozesa busungu Akikozesa busungu nekimanya nti kinviiramu akamyansira. kale maama tweyanzizza kasita oyogeddeko naffe Neyanziza nnyo ssebo weebale. bw'wanaabaayo ekiri enamba we tulina tujja kukubira Ssebo. kale Nyumirwa omuziki n'ebisesa Kadima na Mayanja ni Uncle Kabugo. ekintu buli ky'omuziki ekisinga Kisinga. kituwa ekyokuyiga abakyala n'abaami bw'okozesa obusungu ebiseera ebisinga byebyo ebivaamu kyalo omuwulidde myaka giringa omwana gy'alina naye tamulabangako n'omwami olwatuuka endoze ono sijja kunoonya kasita omwana ali ku kika kye kale ab'ebutanzi mubanga muwulidde nga mulina kyemumanyi ku mwami ono biyitibwa erinzigule mujje muyambe mukama ali kuweera njagala okubaza okubanga obaddeko banaye bansindikidde omumesagi ku whatsapp leero banaye siriiyo ebizibu nako webakabirira leero siriiyo nkyensonyiye siri mumanyi omanya sikola ki naye essaawa yonna era nja kudda era ninga akyogedde kale kamugoza yes njagala okutegeeza omuyimbi yenna ali ayagala okulikodinga oluyimba lw'omu studio omwana tukutegeeza buli lunaku nti tofiirwa mukisa muyimbi okubira ku simu yaffe eno 0702232323 ffe ba Dibro Music Studio tusangibwa Kamoocha tulikodinga ennyimba z'abayimbi zonna ate ntitubayambako okubanonyeza akatale oba lwa audio oba lwa video kwa tutuukire butuukizi tubanga tukimala naye oba tulikodinga nkonga gwe mulundi gw'ogusooka tukikola naye oba walikodinga nkoda naye ng'oyagala okukola oluyimba oluvaayo okusinga kuza olina tukikola gwe omuyimbi nkubira ku simu eno 0702232323 kale nga beoka job siroti oba nkalekese olwakadde kale abakozi babeetaaga ng'oli wa myaka 18 ku myaka 35 bagambye nti mukwano baagalayo oba housemaids bakola ku reception abawala n'abalenzi 10 bakola ku mobile money 5 ne ba kitunzi bamanyi bakitunzi baagala 15 balambire bw'obanga osobola bagamba nti mukwano bagezeeko kale enamba eri 0760 07 17 0 07 17 07 nkaga musanvu ziremu atano mwemu 07 nkaga musanvu ziremu 05 tukwatagana enkya lwakutaano abagenda okusala juma mu kisaale mukama katonda abwekye musinga okubanga mwagala nkomo n'ennyimba 12 esinga okubanga zookya yenze kadima nange ankokawo sana sule bulungi mweraba